Luka sura 9. Ekyavuga kyaffe kiriko omutwe ogugamba nti omusaalaba gwa kusitula. Omusaalaba gwa kusitula. Essuula 9 ngenda kusoma olunyiriri lwabiri mu ssatu. N'abagamba bonna nti omuntu bw'ayagala okungoberera yeefiirize yekka, yeetikke ng'omusaalaba gwe buli lunaku angoberere. Omuntu bw'ayagala okungoberera akola atya? Yeefiirize yekka, yeetikke omusaalaba gwe buli ddi bannange angoberere. Wano waliwo abaagala okugoberera Mukama waffe Yesu Kristo, mundage ku mikono, Mukama bawa omukisa. Naye agambye nti ng'oyagala okungoberera togenda kumala gangoberera. Mukama waffe ayita n'agamba nti mujje gye ndi mwe mwenna abakwera abazitoweredwa, si bwe kiri bannange? Naye alina be yagoba. Kubanga Bayibuli etutegeeza nti ne wabaawo eyajja gy'ali nga mugamba Mukama waffe nzikiriza ntambulenga naawe, n'amugamba atya? Nti ebyo ebina bye bisula, naye nze gw'oyagala okugobera siina bwe nsula. N'olwekyo sirowooza nti oyagala okungoberera, wandinneesonyiye. N'amwegobako. Kubanga akimanyi nti si buli muntu nti waakumugoberera. Okugoberera Mukama waffe kulina emitendera, kuli muno n'okwefiiriza. Agambye mbu yeefiirize yekka. Deny himself. Deny yourself. Ebyo bijjeewo, jjawo obuntu bwo obukufuula ky'oli, teweerowoozaako. Basebo ne banyabo byangu byakwogera, naye teri muntu atayagala kwerowoozaako nga nange mwendi. Buli muntu ali wano yeeyagaliza. Essomero eddungi omwana wange gye njagala asomere. Era bwe ndaba owa mukaddezerawo ng'asomerayo nga nze wange tasomerayo, nenyiga. Kubanga Mukama alabise nga asosola, lwaki wa ssente ng'asomerayo nga nze sisobola ate nga fena tuli baweereza? Kitegeeza ebirungi buli omu abikola atya bannange? Abyagala. Buli muntu yeerowoozaako. Abavubuka abali wano abanoonya abawala ab'okuwasa, buli muwala omulungi buli muvubuka gwe yeeyagaliza. Era bw'olaba nga Hudson yaakusooseeyo ng'odda ku mavivi ng'okolokota Hudson musaala. Era bawulya bayombye ng'ogamba utyo, kubanga olowooza ofunye gaapu eyingira. Twajula okwerowoozaako. Tetwagala kwerekereza. Buli muntu agamba kange, kange, kange kalina kuba kange. Naye Yesu agambye nti bw'oyagala okungoberera weefiirize wekka. Weefiirize wekka. Kigambo kye simanyi oba kitegeereka mu Luganda, naye nsaba Mukama atusaasire tukitegeere. Kyategeeza tobaako ke weeyagaliza. Kubanga yandikugambye nti weefiirize amasanyu. Weefiirize ebyensi. Abyogera ina sense, naye atugambye nti weefiirize wekka. Ak'okwerowoozaako n'okweyagaliza akusooka okasuula ebbali. Kubanga abangoberera tebeerowoozaako. Olyoke okwata omusaalaba gwo okukola otya bannange? Oguse ku mutwe. Takugambye nti ogukulule oguwalule ogende ng'ogusika mpola mpola, naye gwetikke gweseeko, own your cross. Gusitule ungoberere. Omusaalaba kigambo kye tutegeera obulungi. Mulembe guno tuyinza obutagumanya nnyo kuleka gwe tulaba mu firimu, ne kino gye tulaba makanisa nga gusazaawo, ne gye beetikka
Good Friday. Neyo bifananyi. Nayo musalaba mu makulu gaago basebo ne banyaba abali wano. Si kintu ky'oyagala n'okweriraanya. Era neewuunya nnyo n'abajenaanika mu bulago ne batambula najjo. Kubanga sinalaba yakola kabonero ka muguwa guno gwe basiba abantu nga bagenda basiba. Oba waneka kalabu. N'agwenaanika wano. Mwali mu mulabyeyo. Ng'akozeyo omukufu oguliko omuguwa kwe batugira abantu n'agwesiba mu bulago. Omusalaba kaali kaguwa akattirwa abantu. Okuttirwa. Kyali kintu kya nsonyi. Kubanga ekisooka baakuwanikanga kuli n'obeera okwo nga tonnaffa. Ensi yonna n'ekwerolera. Bwe bagamba nti kagolo bagenda mukuba amasasi. Firing squad tebaziparadinga. Amini yagezaako ziteekawo atuteekemu okutya. Naye babatugira eyo nga teri amanyi. Mwe ne babakubira nti kyawedde dda nti omulamuzi yagamba akola atya. Atibwe kubanga yakola ebibi ebitasonyika. Bassebo ne banyabo musalaba gwali nga gwakubambako wali. Buli ayitawo n'amanya nti kagulu. Gwe batadde awo. Oli mu bulumi naye okyasa okyayogera. Kubanga Yesu baamubuuza n'ebibuzo tebaabimubuuza bannange. N'omubbi yamugamba ssebo. Lwaki teweerokola naffe n'otulokola? Bonna bali ku muki bannange. Banyumiza naku. Naye nga bali mu bulumi obutayogerekeka. Si kintu ekyali eky'okusanyukira. Si kintu ekisanyusa. Oku gwe musalaba. Kabonero ka kufa. Naye Yesu agamba nti ng'oyagala okungoberera. Kwata omusalaba. Onkola otya? Ogweti kungoberere. Omusalaba bassebo ne banyabo. Buli muntu agulina. Fena tufuna ebizibu. Naye si kyangu okwogera nti ebizibu byaffe gy'emisalaba ekyo kyanjawulo. Waliwo enjogera egamba nti buli muntu alina omusalaba gwe ogw'okwetikka yafuuka ya bulijjo. Naye omusalaba Yesu gwayogerako gwanjawulo. Okugoberera Yesu Kristo kitegeeza kirala. Wano waliwo abasajja abafiiriddwa abakazi baabwe lwakwagala kutambula nga Yesu bw'agamba. Ne yeereso omukazi gw'ayagala. Waliwo abagobedde mu famire zaabwe wano mu kanisa eno yennyini. N'abalala b'omanyi naye lwakwesiba ku Mukama waffe. Omusalaba tugwogerako mu context egamba nti okumalirira okugoberera Yesu ne bwe kiba kitegeeza kufa. Ne bwe kiba kitegeeza ki? Kubanga naye kennyini yayogera n'agamba nti aa nze saaleeta mirembe ku nsi wabula ki bannange. Yayogera atya? Wabula ki? Saddaaka. Kitala. Kwawukanya. Buli muntu alina omusalaba kubanga Bayibuli egambye. Omuntu bw'ayagala okungoberera. Yeetikke ng'omusalaba gwe. Buli atudde mu kanisa eno alina omusalaba nga gugwe. Nga guliko n'erinnya lye nti oyo ye kagolo guno gwa kagolo. Kubanga n'ogwa Yesu gwaliko erinnya lye. Tegwaliko linnya lye. Baalikomererawo ne bayitako nti ono ye Yesu Omunnazaaleesi kabaka w'abaki bannange. Gwali lebodi ekimala. Buli agulaba ategere nti aguliko bamuyita Yesu. Ate wawo ne Nazaaleesi. Ate ye kabaka w'Abayudaaya. Naawe ogwo guliko erinnya lyo. Okumanya gugwo n'erinnya lyo kweriri. Naye Yesu agambye nti ogwo gugwo gwetikke. Tujja kusoma. Olunyiriri olwabiri mwemu abiri mwenya mu kitabo kya Matayi sura ya 16. Matayi 16
olunyiriri ngenda kusoma lwabiri mu nya. Agambye, awo Yesu n'agamba abayigirizwa be nti omuntu bw'ayagala okujja ennyuma wange yeefiirize yekka, yeetikke omusaalaba gwe, akola atya? Tayawukana. Mwena mwawanise emikono nga mwagala okugoberera Yesu. Naye agambye nti bw'oyagala okunvaako emabega, waliwo omusaalaba nga gwo gwakwetikka. Nga gugwo. Ebigambo byebimu abiddamu mu Maka essuula ekumi olunyi lwabiri mu lumu. N'akyusaamu katono, tukyuseemu mulabe. Maka kumi olwabiri mu olumu. Bino bye bigambo byayogera. Yesu bwe yamutunuulira n'amwagala. N'amugamba nti oweebuuseeko ekigambo kimu, musajja gwe. Genda otunde byonna by'olina byo ogabire abaavu. Naawe oliba n'omugagga mukulu, olyoke ojje ongoberere. Omusaalaba gw'omusajja ono gwaliwa? Gwaliwa? Gwali luddawa? Kisoboka ebigago okufuuka omusaalaba gwo? Kisoboka? Ow'oluzungu no yaguyita musaalaba. Naye agambye nti bitunde ojongoberere. Kisoboka ebyobugagga bwo okutulugunya n'ebikumalako emirembe ne bikusalako ng'abavubuka bwe boogera, nga tolina nabwo byetekkuluzaako ne bwe kiba nga lyekkuba eririna okukulokola ku byejjako, n'olaba nga bizimbye nnyo mu bulamu bwo, tosobola ku byejjako ne bikufuukira ekikoligo, ng'okubyejjako ogulaba nga musaalaba munene ogutasobola kwetikkika. Omanyi abantu ba Mukama tuli bagagga, mugambe nti amiina. Ene kanisa simanyiimu mwavu. Mwene kanisa yikasanga ti temuli asula njala. Ne bw'oba wagisula, wagisula lumu era naawe olumanyi. Ate nga n'abagagga bangi abasula enjala obw'olumu, si bwe kiri bannange. N'ekyo okusula enjala si kwe kabonero k'obwavu. Simanyiimu mwavu wano. Tulina ebintu, naye ebintu ebyo Mukama byakuwadde kabireme okufuuka omugugu eri okulokolebwako. Ono omusajja byamulemesa okugoberera Mukama waffe, yalaba nga guno musaalaba munene, nze nejjako nti ebyange. Sitaka. Yesu yagambye weefiirize wekka, deny self, teweerowoozaako. Kakati atakula kukwerowoozaako kwe kugamugamba byejjeeko obigabire abatalina, kubanga n'okubyetaaga bakola batya? Babyetaaga. Musajja wa Mukama eyajja n'ekibuuzo ekigamba nti nkole ntya okusikira obulamu obutaggwaawo, ansa we bagimuwa n'emukaluubirira. Gwe simanyi Yesu omwagala kyenkana ky'okumugoberera, naye weekebere. Buli muntu alina omusaalaba nga gugwe. Buli muntu alina ogugwe nga ddala gugwe yagusobola, naye bw'ogaana ogwetikka byebyo ebiddirira. Bw'osoma Matayo essuula 16 mwasomyeyo, naye olunyiri lwabiri mu nnya lutunuulidde era. Omuntu bw'ayagala okujja ennyuma wange yeefiirize yekka, yeetikke omusaalaba gwe angoberere. Nsaba ebigambo bino obirowooze, y'ensonga lwaki mbiddingana. Naye nsaba otegeere lwaki Mukama waffe agamba nti bw'ova eyo ng'oyagala kungoberera oteekeddwa okugwetikka.
muluka mwenda abiri musatu yagambye yeti kwa omusalaba gwe buliddi tetugweti kalumu gwakweti kalero nenchia naluli omusajja omu yangamba nti nze obuzibu bwe ndina mukazi wange agenda kunsubya eggulu kubanga yamuwasa mu advent naye bwe wayitawo emyezi gyali esatu n'addayo gye yava mumanyi aba batera okukyuka ku munaku z'okwanjula mubamanyi abo abatizibwa leero nga ku sande lwe bakola batya bannange kwe kwanjula yafumba ye esatu n'addayo mu bye yamanyira bannange n'eddiini empya si nnyangu mwe mubirabira wano kuba mubiwangaaliddemu naye si kyangu nnyo okubeera nga buli satadookera ku makya kwambala kujja kusaba gwobiruddemu nnyo ensonga laki wakola dda puloguraamu nti satade sikolerako biki mbeera ku kyaki naye ekyo si bwe kiri ku ye era yagumiikiriza emyezi esatu n'agamba ekimala kikola kitya nayagala gwe so si ddiini yo kakati bayibuli emaze okulangirira nti katonda teyagatta awamu omuntu yena atakolanga ki bannange nga naawe okimanyi nti teri agenda kugattulula nga muntu n'alyoka amanya nti kati nsigaza omugugu ogw'okwetikka neeyagaddeko nagwo emyezi emeka bannange ŋŋenda kufaafaagana nagwo naye ng'awulira gumumenya bale sitaani alina ejjoogo nti yasookanga okugaana okujja asiiba akaga nja kusigala wano nja kusigala wano asiiba alaba ttivi n'atandikanga okwoza ono bw'avaayo ku satade lwakola atya bannange ekimuluma kiruma ekiruma kokuba nga muno omulesa waka ng'akoza atya ayoza ng'omusajja yena omukristaayo n'atandika okulaga obutakkiriza bigenda mu maaso na waka siri musanyufu n'ajjayo olusajja olusajja mulumanyi siri musanyufu n'ebigenda mu maaso waka so nga ne setaani yazza akoza atya bannange omukazi n'atandika nti kati njazzikeezanga ku makya nzipange wali ogende ngaomanyi nti ze ŋŋenda okwoza kuba luli yali abiwulira mu ŋŋambo mukazi wo nga yayozeza asanga ziri ku waya kasoya tekayitawo eyali atasaba ku satade ng'asiiba ayoza n'atandika okusaba ku sande naye rumu mbanjogera naye n'agamba omukazi agenda kunzita agenda kunnemesa okgenda mu ggulu mulowooza nze ng'omukadde w'ekkanisa nali ŋŋenda mugamba kindi mulekeewo naawe weeteeke mu bigere byange namugamba omanyi guno gwe musalaba yesu gwe yakola atya situla musitulo se ku mutwe ogoberere mukama waffe ye ngeri yokka gy'ogenda okugula okolamu kubanga weetaaga okulokolebwa naye n'omugugu gwe weetaaga okukola otya bannange ogenda nagwo teriyo fomula ndala gwe simanyi kikikuliko kikubonyaabonya naye yesu agambye nti gwetikke buliddi buli lunaku omukazi ayinza oba yakulekawo n'agenda bw'aba akuleseewo kati ove ku mukama waffe abange bw'akulekawo ng'ova ku mukama waffe wetikka essaalaba lyo olitwale olyanjulirire mukama waffe obulamu obulimu okugoberera yesu ne bwe kiba kitegeeza kufa ekyo kye butegeeza abooluganda yesu teyatuyitira kujja kweyagala bweyagazi kubanga omulabe waffe setaani talina kyasanyukamu ng'oli awo weyagala buki bannange talina ssanyu so ateekeddwa okuluma akulume ogambe nti onnumye naye ŋŋenda eri yesu ne bwe naagenda nga neewalula naye simuvaako simanyi kyoyitamu simanyi musajja ayinza okuba yakulekawo nga ze saala z'osaba eri mukama nti mukomyewo naye agambye nti buli lunaku wetika omusaalaba oyinza n'okuba nga tolya omanyi abasevense tuli balungi mu kukweka ebizibu bye tulina
omuntu osobola okuba wano nga maze wiiki namba nga tolaba ku kamuntamu ago ge mazima nze mbalabyeko wiiki negwa wali nga talabye ku kamuki asumbuwa banneibe uwe tekaze kati beyandikozeemu omulimu gwa TMY bebagumukolamu naye bakimanyi buli Saturday ayina gyakeera okukola atya okugenda okusaba ne basigala mu kwewuunya oba oyo gy'asabira bakolayo ki abatamufaako tuli balungi mu kukweka ebizibu naye newankubadde oyina ebizibu byo ngaomaze wiiki namba nga totekikujja ku mukama waffe mugoberere kubanga agambye waliwo omusaalaba ng'oteekeddwa ogwetikka ng'otambula nange okumanya gw'oteekeddwa ogwetikka ne Yesu baamwetikkisa omusaalaba bw'osoba Bayibuli Yesu yeetikka omusaalaba naye Bayibuli etutegeeza nti mu kkubo ne basisinkana Simooni n'agumwetikkirako si bwegamba naye kino kye kyewuunyisa bw'osoma nange mu Matayo tujja kusoma essuula ya 27 njagala otegere nti guno omusaalaba gugwo era tewali asobola gukwetikkira omusaalaba gwa Yesu Simooni bagumuwa naye 3:2 agamba bw'ati mu ssuula ya 27 naye bwe baali bafuluma ne basisinkana omuntu omukulu eno erinnya lye Simooni ne bamusaba yeetikke omusaalaba gwe Bayibuli bw'egambye ne bamusaba akola atya bannange ne bamwegayira nti munnaffe omusajja ono ng'akubiddwa nnyo emiggo n'omusaalaba gumumenya bwe batyo bwe baakola Bayibuli egambye nti ne bamuwaliriza bino ebintu byali byampaka kitegeeza Simooni yali tayakola atya bannange tayagala kubanga ayagala tebamuwaliriza hatiso ne basobola okuwaliriza ng'oyagala era ojjabuzi n'ogamba naye omusajja ng'afa muleke muyambeku ne bagumutikka lwa mpaka njagala kulowooza nti yatuuka ne mu kkubo n'aguwuddiza n'agamba sijja faafaagaanako kubanga bw'osoma mu Yokaana yakuwa ebigambo birala Yokaana olunyira 17 musula 19 atalina Bayibuli y'olabye kubanga bajja kusomeranga busomezo Yokaana 17 olunyiri ngenda kusoma lwa 19 Bayibuli eyogera ebigambo bino 19 17 mbadde nsitabudde 19:17 agamba nti naafuluma nga yeetisseeka omusaalaba gwe n'atuuka mu kifo ekiyitibwa ekyaki bannange ekiyitibwa Lebulaniya mu Lebulaniya Gologosa oluzungu egamba nti naafuluma okuyingira mu kifo kino ekyekiwanga nga yeetisse omusaalaba gwe omusaalaba abalala tuyinza okuyambayambako okugugondezaamu naye tuyinza obutagukwetikkira bassebwe ne banyabo tekitegeeza nti fe abalala tetulina paati gye tuyinza kuzannya omusajja ayinza okuba akubuze nga naawe olaba okulirira emyaka gyokola gitya bannange gigenda Setaani mubi nnyo nti abaana baffe ab'obuwala bannyinaffe abateekamu okweraliikirira nga balaba bayingira mu myaka 3 nga tannafumbirwa n'alaba ng'obudde takola atya era basinga bakoleddawo ensobi myaka 3 abadde muweereza mulungi abadde muyimbisa yasoloza ebirabo yayaniriza abagenyi yabulya ku kituuti
Miaka asatu nejiso kajimu malamu wa manji. Nga alaba jiku onye, nga tena bayo ya da alamu za alamu za aku. Tui nzo buta kusasi da kweti kila kwa mgugu kukuwasa. Ntege elekesa. Kubange dagari kukuwasi wasiwe chiri. Nyinzo buta kuwasa. Nenge na kugamba kimunti mwanyinaze guma. Yesu omusajja wo yamuteekateeka. Obajja oli wa kinaana alijja. Owe kinaana nti mwamula akubukedde TV teyafuna omusajja. Newankubadde yafa, ne yafa afumbiddwako. Obukakafu obumala okutegeeza nti ne ku kinaana Mukama asobola okutegekera obufumbo obutukuvu. Yewa nekasanga tucha yogerera wala nyo banange byokulabirako tuina bingi. Katonda waffe amanyo musalaba gu. Guma no musalaba gu basebo ne banyabo kutwala eri Mukama waffe. Gumira obwavu bwo obutwala eri ani banange. Tebukuterebula. Weekend waliwo mwala gwemba denjogera naye naye nakuwaziza nnyo. Angambye Mukama wange kumulimu yeba sena buli muwala. Akola mu betting. Yeba sena buli muwala. Chokanga akola ne mukazi we awo. Mukazi we ali wali ku reception ye bosa ali eno. Ne abawala babo bona bona abakoza atya. Abiba seku. Nanga amaze miezi kati ebiri nga mperereza. Empulira ntende waliddwa. Biasoso kunyimiza byandi maze umaze omugamba ntu yokuyagala ogenda naye naye awulira akoza atya atuse wagambira nti kati nange ngenda kukiriza sano onyayo muntu olwesi binsobera nange buko baka ngenda kumugamba ji tukamire tusabye ki kyakola amaguru tusabira ki uyongera okunywera Yana mugabo gaye munnaki sala okuli mungalozo kasito kitegede mukazi wa okola naye ne banobo nabona bakunyumiza nti abeba seku kati obanga nawo yabakuyingira mu listi kolotya lumba naye nge kimutende walizanze kyenazula kubanga yali aba wakusente ero mwezi gumu yali agukoze n'alwala mu wiki ssatu n'atakola. Naye omwezi n'agufuna omusaala nga mulamba. Ng'ate kimanyikiddwa waline bw'omuyisingamu olunaku lumu ezo tozifuna. Kati bw'aba afuna omusaala gw'omwezi n'agaba boosi we ssebo neeyanziza. Kwoye weeyanza ki wazisasulidde. Ojja zisasula. Baboosi tuli bazibu nnyo ojja kukola otya. Kati naye n'abeerawo nga bamubeeba zisasula. Era nga wuli atendewaliddwa nnyo kimukakatako okusasula ki bannange. Mukugu ki gw'olina? Musalaba ki? Basebo ne banyabo. Bwe kibanga okugobera Yesu kitegeeza kugenda naye ekijja kijja guno gwayise omusalaba. Omulimu guleke. Si gugwo. Kubanga Mukama tasobola kutegekera mulimu. Nga mugenda kubeera mu musajja ayagala okusuula. Ng'ate waali buli nkya buli kawungeezi. Omulimu gw'esonyiwe Mukama anaakutetenkanyiza ewalala. Gumira obutakola abwo ng'omusaalaba naye okole Katonda kyasanyukira. Bassebo kitukakatako buli muntu. Wano wayinza oba omuntu nga gwe bakuwogeddeko nnyo ne kikuluma. Ngane kanisa uwulire ekoze etya banange ate buli lwojja akuwogerako omulengera kakano njogera okubayo n'eriiso omulingiza ng'omulaba ogamba yeewombeeka muki n'ebirala ekyo tekikujja ku Mukama Yesu baamwogerako Yesu yeva ku Mukama
enjiri z'ensoma zinneewuunyisa. Maliriza abooluganda, kubanga ssaawa y'okulya esembedde. Naye njagala okitegeere nti nga tumaliriza, ne bw'onooba omaliridde okutambula n'omusaalaba gwo ogwetikke, wayinza okubaawo abaseketerezi. Yesu ng'amaze okwetika omusaalaba gwe, ng'atambudde nagwo, atuuse ku kifo eky'ekiwanga bagumukomereddeko, olutalo terwakoma awo. Kubanga Bayibuli etegeeza nti waliwo abaayitawo, si bwe kiri bannange, ng'ali ku musaalaba bakubayo limu ne bagamba kati yali yeeragaki. Bw'abanga yagamba amenya yeekaalu n'agizimbira mu nnaku ssatu yeewanuleyo. Bulijjo yayitanga kabaka w'Abayudaaya akolewo ekitiisa. Omusajja agumidde ku muti bannange mu bulumi, naye ng'era bakyayogera, bakyamufumita naye teyaguvaako. Mulowooza yali tasobola kuguvaako? Yandigambye bugambi, kitange kye nkoze kimala. N'ekisooka sinze nayo noona, n'ekisooka abampisaamu amaaso nze nakola ntya, nze nabatonda, n'olwekyo ekimala kimala, era yandiguvuddeko. Ffe ne tuzikirira emirembe n'emirembe, naye yaguma. Ffe tulokolebwe. Gwe simanyi oba wandigumire n'okugwetikka. Simanyi. Omuwala omu yali yeekuumye nga mbeerera, naye enjala yamulumira olunaku lumu, bassebwe ne bannyabwe ne bamuwa capati emu embeerera n'agifiirwa. Bino si bya wakayima nangu, njogera biriyo kubanga mbimanyi. Yeekuumidde emyaka 20 n'omusobyo, enjala yamulumira olunaku lutya? Oyinza okuzakanoga kirabika ng'ekitono. Naye bwe yafunayo asaasira, bambi n'amugulira ku kikomandu, n'amanya nti mu nsi muno mulimu abantu abalina okwagala, abasaasira abanaku, abatalidde. Era ebyaddirira byebyo by'owulidde. Gw'ogumidde ki? Buli omu wano simanyi mutawana ki gw'olina. Ekkanisa eno eyina ebizibu, si yeekasanga tiyokka. Yonna yonna gye tutambulira tusanga abooluganda abalina emiki bannange emitawaana nga gibamala. Waliwo na byewulya n'ogamba, yii Mukama, kati bino mpulidde byaki? Ye nga ndabye, ne weesaasira gwe abikoze atya? Naye ng'obiwulidde ssebo, n'ogamba nve buvi ku bantu, mbalabe nga bulabi. Mwenna abali wano mulina ebizibu ebibamala, buli omu olina bikumala. Nange nina ebikola birya ebimmala. Kubanga Bayibuli etugambye nti weetikke ogugwo. Omukazi ayinza oba muvumi, weetikke omuvumi wo ogende naye wa Yesu, tomuleka. Tuva ku Mukama waffe. Omusajja w'ayinza okuba ng'akutulugunya ge mazima. Wano tubalaba munyumye, musibye amataaya aga bbulu ng'eyange, naye ng'ewaka nsolo. Ekkanisa yonna tekuli akola atya? Akimanyi, kubanga tuli balungi mu kukweka. Naye nga gw'omanyi w'otudde. Guma, tova ku Mukama waffe. Bw'olituuka mu ggulu alikuwa engule. Mu kubikkulirwa yagambye nti be baani abo abambadde ebyeru? Yokaana byamusobera n'agamba, wabula nze sikola ntya, naye gwe kw'ombuuzizza omanyi. N'ava mugamba nti abo b'olaba bambadde ebyeru abo abaneekaneekanye mu mata ku nnyanja ey'endabirwamu, balina n'engule zaabwe ku mutwe, be babava mu kubonaabona kuli okungi ennyo, baayita mu ttanuulu, tobalabirawo okwambala engoye enjeru, naye baabonaabona bya nsusu, naye ne bagamba tugenda n'omwana gw'endiga.
kakati tewali kizibu wansi wanjuba kisobola kujja ku Yesu tekiriyo teriyo kasikiriza kayinza kusuza bwesigwa bwe mukama ffe tekaliyo si muwala si mulenzi si senti si buyigirize si byabugagga si kintu kyonna naye maliri ogubeere mukama waffe kubanga yagaba obulamu si bwe kiri banange ewalabuuza nti kiri kugasa ki okulya ensi ofiirwa obulamu bwo kikugasa ki nze nabagamba wano nti teri kyennumanga kweresa byamasanyu masanyu ngeewala songa ngaagala okugaagala ngola ndya tebakulimba ngaagalira ddala nange nkyayina emitawaana gyange eri katonda gyateekeddwa okunsaasiramu era sebatabwe yajjanga wanegayaza nze omu kubaagendangayo mu biseera biri naye ngambye nti ngakola ntya ngeresa kubanga manyi nti mu environment eyo mukama tafunirayo kitiibwa neŋŋamba kambeere nga wano songo service efuuka ekikubagizo kyange era nnyimba n'amaanyi tuvula nsaasira nnyo omuntu atula wano eno n'asirika busirisi nga bawuubisa oba oba wano nyeeki kyandibanga gwe abeera eri n'osanyukira eri wano ojja kuleetawo bizibu kubanga ffe abamutumanyi nti essanyu tulifuna mu maaso ga mukama waffe kyetuva tujja wano nga n'akunyumiriza ebibooziboozi toyagala muwa budde kubanga okuyita munaku mukaga ensi ebadde ekunyumiza biki bannange bibooozi ebitakutwala mu ggulu naye agambye nti baayita mu kubonaabona balina bye beeresa yesu agambye beefiiriza ne beetikka emigugu gyabwe ne bagamba ŋŋenda kugoberera n'omugugu guno buli ali wano oyina ebizibu byo naye tebikujja ku mukama waffe buli ali wano oyita mu ttanuulu ago ge mazima yesu bw'awandiikira ekkanisa omusanvu azigamba nti mmanyi ebikolwa byo mmanyi ebirungi by'olina n'ebizibu ebikulimu nabyo mbimanyi abimanyi eri muluka agamba nti enkaza lujja bwegwa wansi kitammu ali muggulu agimanya nti eyo era ndinze wali ekasangati obanga asobola okumanya enkaza lujja eyimiridde wali ku muti ate gwe gwe yafiirira ku musalaba baamubambira kisigwe olusigae ntubeerawo ne twekubagiza ne tugamba mukama nzalabika yandeka nzija mu kanisa ng'abantu bonna basanyufu nga nze siri musanyufu gwe twonnategeera nti ffenna tulina emisalaba gye tulitambula najjo era nze ntera nnyo okugamba mikwano gyange nti nange nina ebizibu n'ebimala naye tebinzijako ssimayiro yange olunaku lumu landiroodi yali angoba mu nju temwakimanya kati mukimanya nange basobola okungoba mu nju ye yaŋŋamba ssebo aa tonsasula giveemu bufi naye teyira ndiodi asobola kugamba nti tonsasula giveemu bufi nga takubanjiza myezi gisukka ku esatu yali awezeza omukaaga nga mmanja era nzikira nakwira mwami kibuuka ne mugamba mwami kibuuka nno bagenda kungoba mu nju bagenda nakunkasukira ebintu naye mugenda kuswala mwenna ng'ekkanisa ate nga nali sirimba mwami kibuuka yajjukira bulungi ndowooza ne mwami muwongo we namugamba ekintu kyekimu naye mbasanga wali ku lumbe wa mwami kisubika kubanga we baali bankasukirira ebintu ebweru twafiiriddwa nina ennaku yange ey'okufiirwa mmemba naye nina n'ebizibu eka tikoze eki siteredde naye mugamba bagenda kunkasukira ebintu naye mugenda kuswala mwenna beekasangati kubanga bamanyi ndi musumba waawa weeno nogyebaga musumba wa bazevenisidde bamukasukidde ebintu ebiki nze balyoke banzijeko fokasi bagize ku bazevenisa batasobolakulabirira musumba waabwe era mwami kibuuka n'asala gonna ne batankasukira bintu bweru ki kyembagamba abooluganda buli muntu alina emigugu gye gye yeetisse goyinza olowooza nti gwootalya n'abala tebakola batya sigaza emirembe mu mukama waffe mugoberere ng'oli musanyufu ekyo singa sikikugambye tewandikitegedde naye kitegere nti n'ebirala biki bannange tuyita mu kusoomoozebwa kubanga ekyo yesu yakyogera nti mu nsi mulina ennaku naye mukole mutya mugume singa yamanya nti mugenda kusanyuka teyanditawanya yandigaye bugambye mbaleseewo naye mmanyi mujja kumalako naye agambye mugume
wano waliwo abantu ngu okuza okyali muto wali muto naye obuvunaanyizibwa olina bwa famire enamba guma Yesu amanyi omusaalaba gwo ajja kuwa amaanyi emisomo giyinza okuba giganye naye ng'oyagala kola otya banange guma kubanga mugulu tegendayo baddiguli bokka n'abataziina bagenda amiina bagenda naye tujja mu kanisa nga tutunulanga be babanja omuntu n'agaba bananga ab'oluyi luno muyimbe oluyi lwe ne lusirika oluyi lwe bagambye okuyimba ne lukumalamu amaanyi tunuulira ku neighbor wo musimayiringire n'asigala ng'atuggubadde oluusi sinyiiga nnyo bambi kubanga oyinza okwenonya simayiro gy'eva nga tulabayo era sibalemerako nnyo tunuulira neighbor wo mugambe nti mukama akuwa omukisa nga n'omukisa gw'omusabira naawe wotogulaba noga kati nze ngaba ki okuleka ebikoli mukansirikewo buki bannange naye bayibuli etugambye nti wetikka ebizibu byo okole otya tambula nabyo yesu agenda tulokolera mu bizibu byaffe eggulu lisobole okunyuma abantu beewana nti nze nakulira mu mbeera mbi naye mukama ansaasidde ng'obulamu bumunyumira kubanga bwageraageranya ne gye yava kati awulira mukama amukoze atya kati gwe mugulu oliba onyumya ki singa si bizibu bino by'olina ogenda mugamba mukama omusajja yandekera abaana naye weebale wafuuka ekikubagizo kyange ondokodde n'okundokola erinnyawo lyebazibwe guma bino biteeketeeka essanyu ly'omuggulu tewali kyetutasobola kukola tewali kyetutasobola kweresa tekiriiyo olimba lwagambye nti nze nanywera era naguma gwogumidde ki butafumbirwa oba bufumbo buganyi ogumidde ki gwokaaba butafumbira waliyo obukoze butya obuganyi ogumidde ki okaaba butakola waliyo omulimu gwe gufuukidde ekizibu ng'amagezi ge tulina omuwa gagulekeewo ogumidde ki waliwo wano abagamba nti mukama nsaba onsaasire nange neetikka omusaalaba gwange nkugoberere nga seemulugunya yesaala eyo gye tugenda okusabira kuba obanga bw'ogamba nti nsaba onsaasire neetikka omusaalaba gwange nga sikola ntya nga seemulugunya ng'amaaso gaye nga tadde ku ggwe wekka mpaka lw'olimpa obulamu obutaggwawo woba woli wanika omukono w'otudde temusaaga temubisaagiramu temusaaga mmwe kale oba tosaaga yimirira oyimirira ng'ogamba nti mukama nsaasira neetikka eggugu lyange omusaalaba gwange ntambule naawe nga seemulugunya nga nkimanyi ogenda gunti kulompa obulamu obutaggwawo mpe engule era onjogereko nti omwana ono yali mwesigwa wakati mu mitawaana teyandeka kusaba ojjukire ku bigambo ebyali ku mukama waffe yesu kristo teyatuvaamu newankubadde yawulira ng'atendewaliddwa yagamba kitange oba kiyinzika kino kyandiyise bwe kiba kisoboka kino kindeke nesinga bwe njagala kubanga serefa we yali etandise okumusimaasima gw'oyagala ki oyagala obigendamu naye agambye singa bwe njagala n'ekyo yagala kikolebwe nsaba nnyo mukama akusaasire akuwa amaanyi ago katusabe katonda ffe omwagalwa ensi eno wagimanya ng'erimu ennaku era bwewali ogenda n'otugamba nti mu nsi gye mulimu ya nnaku naye mugume kubanga nze mpangudde wali owangudde ebizibu okugaanibwa abantu be wamala emyaka n'emyaka ng'oteekateeka okubalokola abantu be wali okoledde ebirungi n'obazibula amaaso n'obawonya ebigenge n'obaliisa nga balumiddwa enjala naye nga bakugaanye naye wawangula bwewaguma kyewava otugamba nti mugume kubanga amaanyi agawanguza gakyaliwo naffe gasobola okutuwanguza kyetuvudde tuyimirira mukama nga tukusaba otusaasire
wano waliwo omusajja oba omukazi ayaayaana mukama okumwongera amaanyi asobole okutambula. Omwaka tugutambuddeko ekitundu tukwebaza. Singa tutukwatiddeeko tetwandibadde balamu. Naye yongera n'okutuwanirira mukama tuleme okusuula obwesigwa bwaffe gy'oli. Tulina ebizibu ge mazima otumanyi. Waliwo abalina amabanja nga ga myaka nga bali mu kanisa eno. Waliwo abanoonyeza obufumbo ebbanga ddene. Bakusabye bakaabye ekiro n'emisana mukama nga tebannaddibwamu. Ate nga omubi Setaani abaperereza. Waliwo abanoonyeza emirimu nga gibuze. Waliwo abalina endwadde mukama nga zibalumidde ebbanga. Bakukaabiridde kimala. Katonda waffe bawa amaanyi basobole okutambula. Waliwo abalumiziddwa abantu bannaabwe olw'okubogerako ebigambo ebibi. Waliwo abakaluubiriza obuweereza bw'abannaabwe mukama. Omuntu ayagala okukweza naye ng'oli amukaluubiriza yongera okumuwa amaanyi. Katonda waffe omwagalwa, buli omu n'okuyaayaana kwe kaakano abaana bo nga babuugera bajjukire mukama. Kiryoke kyogere ku lunaku luli nti bano abanekaanekanye mu byambalo ebyeru be babayita mu kusoomoozebwa okutayogerekeka naye ne baguma. Kitwogerweko ffenna abayimiridde wano olwaleero mukama. Tunyweze bwe tusabye kubanga oli Katonda ayinza byonna. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.